Omukulu Milton Obote okulumba Kabaka Edward Muteesa mu 1906 okutuuka n'olwaleero kitwalibwa okuba nti ye yali entandikwa y'okuyisa amaaso mu bukulembeze bw'ennono n'okutandika okukozesa emmundu okumalawo obutakkaanya obubeera bubalusewo mu by'obufuzi. Nga n'ekikolwa eky'okuwangangusa Kabaka kitwalibwa okuba nga kye kikyasinze okuba ekibi ennyo mu byafaayo bya Buganda, yadde nga n'emabega nga Uganda tennafuna bwetwaze mu 1962 waliyo obubonero obulaga nti enkolagana ya Buganda ne gavumenti ey'owakati tejja kuba nnungi. Mu myaka gya 1923 Abangereza baayagala okuteekawo obwegassi mu matwale ga East Africa okwali Uganda, Kenya, Tanganyika nga kakati yeeyitibwa Tanzania. Kyokka ekiteeso kino kyawakanyizibwa ne ssekuwakanyizibwa yenna wano mu Uganda, naddala mu Bwakabaka bwa Buganda. Waliwo okutya nti okwegatta kuno kujja kuba kuguddewo enzigi nga Bazungu beesenzanga bwe baagala, nga bwe gwali mu ggwanga lya Kenya, nti era Obwakabaka ne gye nvudde waabwo ebyokwewunda byabwo byonna bijja kusaanyizibwawo mu kago gwa East Africa. N'olw'okukiwakanya ennyo, ekirowoozo kino kyasooka ne kiteekebwa ku mabbali. Kyokka oluvannyuma lw'okulondebwa kwa Andrew Cohen nga gavana wa Uganda, waliwo endagaano y'okutegeeragana eyakolebwa nga muyo yali eyogera mu kwongera okulongoosa mu ssemateeka n'okubaako ebikyusibwa mu Buganda. Endagaano eno bwetyo yateekebwako omukono gavana ne Kabaka Edward Muteesa mu mwezi ogwokusatu 1953. Ekiwandiiko kino eky'enkolagana kyategeeza nti Uganda yaakwongera okukulaakulanyizibwa ng'ensi ey'awamu wabula so si mu bitundutundu. Ng'emyezi mitono giyiseewo, gavana yalangirira enkyukakyuka mu ndagaano eno yali yateereddwako omukono, n'agattamu nti bagenda kwongera obungi bw'aba African Representatives mu Legislative Council, gattako n'okugaziya Governor's Executive Council. Era kuno kwe yayongera okugatta nti abakiise abasinga obungi mu lukiiko nabo bagenda kutandika kubwako bukubwa kalulu so singa bwe gwali okubanga balondebwa Kabaka. Enkyukakyuka zino Cohen ze yakola zaavaako kalunsambulira wa 1953 eyaleetera Kabaka okuwangangusibwa, era ng'okuwangangusibwa kuno kwali kwa butakkaanya ku nsonga zino. Naddala olukiiko olwali lusimbye Nakakongo ku ky'okubeera nti abakiise abangi mu lukiiko bagenda kubwako bukubwa kalulu. Wabula Muteesa yasobola okukakasa olukiiko luno lukkiriza eky'okuba nti bammemba b'olukiiko bagenda kubwako kalulu, nga muli akimanyi nti singa banakkiriza ne balondebwa nga Cohen bw'ayagala, bwe baleeta ebiteeso bijja kuyitangawo buyisi, wabula nga singa banaalemerako ku ky'okubeera nti Kabaka yalonda abakiise, ebiteeso bye banaatwalangayo bijja kubeera bizibu okubeera nga biyisibwawo. Ng'ensonga y'abanaakubwako akalulu ewedde, nga n'olukiiko lukkiriza ate obutakkaanya obulala bwabalukawo buto obwaleetera n'okunyiza Kabaka Muteesa. Obutakkaanya buno bwava ku bigambo ebyayogerwa Secretary of State ku lw'amatwale ga Bungereza nga ye yali Oliver Layton. Mu mwezi ogw'omukaaga nga nakusomeza 1953, Oliver ono bwe yali ku East African Dinner Club mu London, etegeeza abaali ku kijjulo nti tebagezaako kukyerabira nti ebiseera nga bwe bitambula wagenda kubeerawo enkyukakyuka y'omuggundo nga kw'otadde n'okwegatta kwa East Africa. Okusinziira ku kitabo kya The Discretion of My Kingdom, Kabaka yategeeza nti kyali kyeraga lwatu nti okulwanagana kugenda kujja, kuba okwogera obwogezi ku ky'okwegatta kwa East Africa kyali kimala bumaze okutabula Abaganda. Mu kwongera okulaga obutali bumativu n'ebigambo ebyali byogeddwa, naye Kabaka yakkiriza ekiteeso eky'olukiiko kye baali bayisizza eky'okugaana obutanominati nga bammemba mwe baali bagenda okulonda abagenda mu Legislative Council. Oluvannyuma waaliwo okwogerezeganya okw'ekyama wakati wa Muteesa ne Andrew Cohen, era ng'okusinziira ku kitabo kye Kabaka agamba nti mu kusisinkana okwo baali babaga ekiwandiiko kye yali alina okusomera olukiiko. Wabula Kabaka yagattako eky'okubeera nti baali balina ensonga enkulu ze balina okubeera nga bakkiriziganyako bombiriri. Yali alina okubeera ng'agenda yeebuuze ku lukiiko, wabula Andrew Cohen n'amugaana okubeera ekyo ng'akikola. Cohen ebimu bye yagamba Kabaka yali amutegeeza asazzemu bye yali asabye nga bba Abaganda okusobola okuteekawo enkolagana era abakkirize batambulire ku byali bisaliddwawo gavumenti ya n'abakyala. Era bw'atyo Cohen n'alagira Kabaka akozese obuyinza bwe okulaba ng'ekyo kikolebwa. Kyokka Kabaka agamba nti naye yennyini ng'omuntu yali takkiririzamu ebyo bye baali baagala okuteekawo nga kye kimu n'olukiiko, wabula nga naye mwennyini agamba kyali kizibu okwera ng'akozesa obuyinza nga ye okusalawo bye yali takkiririzaamu gattako n'olukiiko. Embeera bwe yali etuuse bano baatandika okweviira mu buntu, bw'atyo Andrew Cohen n'atandika okutiisatiisa
n'okutuuka okutegeeza nti Kabaka bw'atakkiriza ajja kuggibwawo. Kyokka Kabaka naye yamwanukula ng'amutegeeza nti we wabeerawo agenda okuggibwawo, teri muntu mulala okuggyako Kohini mwennyini. Olwongera ku zomwezi 2 November 1953, baalangiriranga bwe batakyakkiririza mu bukulembeze bwa Kabaka olw'ensonga nti yalemererwa okukolagana obulungi ne n'abakyala ng'endagaano y'olwenda bwe yali etegeeza mu kawaayiro ak'omukaaga. Mu November mangi nakusomeza 2007, olwo Kohini yayisa nsalessale eri Muteesa bwa nnaku 3 ng'atuukiriza bye baamugamba. Kyokka Muteesa naye n'alemerako nti ayina kusooka kwebuuza ku lukiiko. Ennaku 3 nga ziweddeko, nga lwe lw'ennaku z'omwezi nga 3 November, Muteesa baamuwa ekiwandiiko ekikakasa okuwangangusibwa kwe. Kabaka yabuuza oba nga kino kitegeeza nti mukwate, ne bamuddamu nti ye. Wano Kabaka we yawulirira ng'avudde mu mbeera ng'ayagala nakuba Kohini ebyasi. Wabula kino teyakikola. Awatali kusiba yadde akagugu, Muteesa yateekebwa ku nnyonyi ya Royal Air Force eyamutwala mu ggwanga lya Bungereza. Olwo embeera eyakazigizigi yalangirirwa mu Buganda. Wabula embeera eyaddirira wakati wa Buganda ne gavumenti y'abafuzi b'amatwale teyali nnyangu, nga kino kyawaliriza ne Gavana Kohini okuyita Sir Keith Hancock okulembera akakiiko akali kagenda okugonjoola ebizibu bya Buganda. Komiti eno yatula Namirembe, ye yavaamu kye baatuma Namirembe Conference, era ng'ekigendererwa kyayo kyali kyakulaba nga bateekawo endagaano. Era nga wano we wali entandikwa y'okukola endagaano ya Buganda ssaako ne ssemateeka wa 1955. Era nga mu ndagaano eno mwe mwali okuteekateeka okulaba nga Muteesa akomezebwawo okuva mu buwanganguse. Kyokka ng'endagaano eno ey'1955 yaleka Buganda wabula okusingira ddala Kabaka ng'amaanyi ge gakendeezeddwa. Yadde nga gavumenti y'abafuzi b'amatwale yali ekkiriza obutaddamu kwogera ku kyakugatta East Africa, kyali tekitegeeza nti mu biseera eby'omu maaso kino tekirikomawo. Ensonga endala yali mu ndagaano eno ey'okubeera nti Kabaka n'Obwakabaka byakufugwa ssemateeka so si nnono nga bwe gwali. Era ne kikakasibwa nti okusalawo Kabaka kw'anaabeeranga akozesaako n'olukiiko, nga kw'otadde n'okulonda baminisita bijja kubeera nga biyita wa gavana nga yalina okubikakasa oba okubigaana. Embeera yakkakkanamu, kyokka ate oluvannyuma lw'emyaka 3 nate okukubagana kw'addamu wakati wa Mmengo ne gavumenti y'abafuzi b'amatwale ku nsonga y'okulonda abakiise ba Buganda mu Legislative Council. Kino kyaviirako Buganda okuba nga terina bagikiikirira okuva 1958 okutuuka 1961. Ng'omwaka 1958 guggwaako, olukiiko lwasalawo okubeera nga basazaamu endagaano zonna ezaakolebwa wakati w'Obwakabaka, era ne basalawo nti obuyinza obwali bwaweebwa n'abakyala buddizibwe Kabaka. Wabula Secretary of State ow'amatwale Mark Loward yasisinkana Kabaka mu gw'omunaana mu 1960 nga alina abakulu okuva mu lukiiko okubeera nga bagonjoola enjawukana. Era nga mukaddako Uganda yali eri mu kweteekerateekera akalulu ka 1961 akali kagenda okugiyambako mu kuteekateeka okufuna obwetwaze. Wabula Buganda yali enyweredde ku nsonga zaayo bbiri. Ensonga emu kwali kusibira akalulu ako kikookolo, ate ng'ensonga endala yali yakulangirira Bwakabaka obwetongodde. Era nga mu September 1960 olukiiko lwa Wakwini ekiwandiiko kye baali bataddemu enteekateeka za Buganda nga bwe zaali, mwali nti Buganda eteekateeka kubeera ng'efuna obwetwaze. Baategeeza nti bajja kulekawo enkolagana ennungi ne gavumenti ya Nnaabakyala, nti era Buganda yakusigala nga mmemba mu Commonwealth. Era nga Buganda yali mu nteekateeka ezisaba okwegatta mu kibiina ky'amawanga amagatte ki United Nations. Era nga Buganda yakubeera n'eggye lyayo nga Kabaka ye Commander in Chief. Buganda yagenda maaso n'okukola enteekateeka z'okufuna obwetwaze, era ng'enteekateeka zino zaakomekerezebwa ng'ennaku z'omwezi 3 December 1960. Olwo January nga 1961 olukiiko lwalangirira obwetwaze bwa Buganda. Era olukiiko ne lutegeeza nti Buganda tegenda kwetaba mu kalulu ak'omwezi ogw'okusatu aka 1961 akaali kateekebwateekebwa. Era olukiiko ne lulagira abantu b'omu Buganda obuteewandiisa kugenda mu kalulu kano. Kyokka abamu ku Baganda bino tebaabiwuliriza, baagenda maaso n'okwetaba mu kalulu kano. Ebibiina ebikulu ebyali bivuganya mu kalulu kano kwe kwali Uganda People's Congress eyali ekulemberwa Apollo Milton Obote, ne Democratic Party eyali ekulemberwa Benedicto Kiwanuka. Era ng'ebibiina bino byombiriri byali bikkiriziganya mu kiteeso ekyokubira nti Uganda esigala nga kitole nga teyeekutuddeemu. Kyokka ng'ate ebiruubirirwa bya Buganda, bano baali bakulaba ng'okusoomoozebwa mu nteekateeka yaabwe gye baali balina ey'okulaba nga Uganda ebeera bumu ng'ekitole.
akalulu bwe kakubwa DP ya wangu lebifo 20 ku bifo 2 mu ekimu mu bitundu bya Buganda ate bitundu bya gwange bisigadde nefuna ye bifo 2 mu 3 chukanga teyo UPC wono okutwaliza wamu yafune bifo 3 mu 5 kino kyali kitegeeza nti Democratic Party bebagenda okukola government ngekulemberwa Benedicto Kiwanuka nga chief minister. Ekyokubeera nti Buganda yalemererwa okwekutulako mu kadde ako, kino kyaleetera Kabaka ssaako n'Obwakabaka okubeera ng'obwetwaze bwabwe mu ggwanga lino erya Uganda butandika okubuusabuusibwa. Kyokka Buganda yasala amagezi amalala ag'okubeera nga batandika okulwanirira enkola eya Federo ne Kabaka okubeera ng'addizibwa ekitiibwa kye. Mu Juni 1961, enkumi n'enkumi z'Abaganda boererako ddala beekalakaasa nga bwe bagamba nti Kabaka Yekka. Ngira okwekalakaasa kuno kwali kukolebwa ku gavumenti ya Benedicto Kiwanuka eyali atwalibwa okubeera omuli w'enkwe. Kiwanuka baali bamulanga okubeera nti yali mukatuliki ate n'awakanya Obwakabaka bwa Buganda obwali bulabika nga butudde ku musingi ogw'Obuprotestanti era ng'ono baali bongera okumulanga okuba nti yeetaba mu kalulu k'1961 kyokka nga gavumenti ya Kabaka yali esazeewo okubeera nga kasibirwa ekikookolo era nti ekyokubeera nti yali musajja Muganda. Ekikolwa kye yakola kyali kiraga nti aliddemu Kabaka olukwe. Okwekalakaasa kuno kwali kukolebwa okuwakanya gavumenti ya Kiwanuka kwavaamu okutondawo ekibiina ky'ebyobufuzi ekyatumibwa Kabaka Yekka era ng'ekibiina kino ekigendererwa kyakyo kyali kyakulaba nga balwanyisa ekibiina kya Democratic Party basobole okutuukiriza ebiruubirirwa byabwe nga b'Abaganda. Mu First Constitutional Conference yatuula mu London September 1961 Langa conference ene manyikiddwa okuba nti ye First Lancaster Conference bali bali mu kubaganya birowoozo ku ngeri Uganda gyegenda kufunamu obwetwaze. Benedicto Kiwanuka nga chief minister yawakanya ne sekuwakanya yenna ekirowoozo ky'okuba nti Buganda ebeera n'abakiise mu lukiiko lw'eggwanga oba luyite National Assembly. DP yali ekimanyi nti teyinza kufuna mukisa gwonna kubeera ng'efunayo ekifo mu Buganda. Wabula ate yo UPC yali yawanguddwa ne sekuwangulwa DP mu Buganda. Wano yalaba ng'efunyewo omukisa okubeera ng'erwanyisa gavumenti ya DP singa ebeera ekolaganye ne Buganda. UPC yasalawo okubeera ng'ekolagana ne Buganda basobole okubeera nga bateekawo omukago ogwa UPC Kabaka Yekka. Mu Maachi 1962 okuba akalulu ku bagenda okubeera mu lukiiko kaakolebwa omulundi ogwasookera ddala mu Buganda era ng'olw'endagaano yali wakati wa Kabaka Yekka ne UPC, UPC yali teyina kuleeta muntu yenna kwesimbawo. Ekyaleetera Kabaka Yekka okuwangula ne sekuwangula DP nga ku bifo 68 Kabaka Yekka yawangula ebifo 65. Ekyokuba nti kyali kikiriziganyiziddwako nti abagenda okukiikirira Buganda mu National Assembly bagenda kulondebwa lukiiko, obuwanguzi bwa Kabaka Yekka bwali bukiraga lwatu nti DP terina mukisa gwonna kubeera ng'esigala mu buyinza. Olwakalulu kawamu we kaatuukira mu April 1962 DP yawangula ebifo 24. UPC ne wangu lebifa 3-7 n'olukiiko ne lulonda abantu 21 abagenda okukiikirira Kabaka Yekka. Olw'enkolagana gye baali balina, UPC ne Kabaka Yekka basobola okukola gavumenti era bwato Milton Obote n'afuuka Prime Minister. Olwo nga Uganda eyolekedde okufuna obwetwaze ennaku z'omwezi nga 9 October 1962. Nga bayita mu kola ennongoosereza mu ssemateeka, akawairo kaateekebwamu okubeera nga bateekawo ekifo ky'oba Pulezidenti ssaako ne Vice Pulezidenti. Era nga bano baali balina kulondebwa National Assembly. Ng'ebula ennaku 5 Uganda egene mu kujaguza okweza omwaka bukyanga efuna obwetwaze. Ennaku z'omwezi 4 October 1963, Sir Edward Mutesa Kabaka wa Buganda yalondebwa ku kifo ky'obwa Pulezidenti, ate Nadio Pecha Bazinga wa Busoga n'alondebwa ku kyobwa Vice Pulezidenti.